a showdown this is going to be. Nga yakamala okuwangula emidaali ebiri mu mpaka za Olympics zino nga zaategekebwa mu kibuga Tokyo ekya Japan nakinkumuzannyo gw'emisinde munnayuganda Joshua Cheptegei ayitiddwa okwetaba mu mpaka eza Eugene Diamond League zino nga zigenda kubeerayo ku nkomerero ya sabbiiti eno. Natural amphitheater, I believe we're on the... Onayitiddwa ne bannayuganda abalala bana nga nabo bakola bulungi mu mpaka za Olympics era kuliko Jacob Chiplimo eyawangula omudaali ogw'ekikomo, Peruth Chemutai eyawangula omudaali ogwa zaabu, Halima Nakai ne Winnie Nanyondo. Quickly enough, the world record holder becomes the Olympic champion at last. Joshua Cheptegei eyawangula emidaali ebiri mu mpaka za Olympics ogwa zaabu n'ogwa feza agenda kuvuganya mu mbire za mayiro bbiri era agenda kubbinkana ne Muhammad Ahmed owa Canada ono nga yawangula omudaali gwa feza mu mbire za mita 15 ne Paul Cherimo owa America eyawangula omudaali ogw'ekikomo mu mpaka z'ezimu. But there, 12:35.37, the world record has been broken by almost exactly 2 seconds. Peruth Chemutai agenda kuvuganya mu mbire za mita 13 ez'okubuka obusenge oba ziyite steeplechase ng'ate Winnie Nanyondo ne Halima Nakai bagenda kuvuganya mu mbire za mita 8. Beka Resabula, BBS Telefaina, Gambuuze.